Crystal Panda finally akwitinze TV, Crystal Panda akwitinze NTV. Emabega kwao amaole gadi gatambula ngalaganti. Crystal Panda agenda kuva ku NTV ajoininge timu ya After 5 okuli MC Cats ne Douglas. Wabula yavayo nagamba nti amaoli lago agalaganti agenda kuva ajoininga NBS Television maoli le gabulimba. Ye Crystal Panda akola show je waita T Nation ku NTV. Wabula over the weekend ngali ku Buzz Teens Award yavude nagamba nti guno gwe mwaka gwe ogusembayo ku TV agenda kulaba nti afocusinga ku career ye ya music. Crystal Panda agamba nti ebanga lyamaze ku TV eno ye time awe abana abamu abali mu byamawulire oba abali mu industry nabo basobola kushininga nga ye bwashininze ngali ku TV. Ye Crystal Panda. Crystal Panda yomuku bagai abakabi betubade nabo ku TV, yomuku bagai abalunji ku MIC, bobo yogera ku microphone, yomuku basajja abakabi ku microphone mu industry ya feno eya maulire. So agamanti ye time awe abana balala chas nabo basobola kushininga nga bwashininze. Kiba kyakabi Crystal Panda okulaba nti aina omutima ogwo olwensonga nti bwana bavudde ku show era waliwo omwana omulala agenda ogitekinga asobola kubanga ajitwala maso era obo owadde omulala chance naye asobola kubanga agenda maso era ne Crystal Panda naye baamuwa chance era nga show yakagitandika abamu bali balooza Crystal Panda tagenda kusobola kutwala show maso naye Crystal Panda yasobola kubalaga nti wakabi yasobola kubalaga nti buli kimu kisoboka. So agamba nti esawa zino agenda kulaba nti afocusinga ku music. Yomu kubasajja abatu kubye enyimba ezakabi mu lockdown, yatukubye mega hit okuli icho ino manya ebiru mabayayi, omusajja ono yatukubye enyimba ali creative etuba togera ku chintu cho muziki wade bana Uganda bambaina negative vibe baga manti just kawani omusajja akasima tasobola ebintu byo kuimba tabisobola na yenze ndoza Crystal Panda omusajja wa kabi era tuno kumwa respect era ga manti agenda kufocusinga agenda kutandika music tours ezenja olo yesonga lwachi asaze akwitinge TV. Crystal Panda agamba nti wade abamu muzalawa naye agamba nti afunye endorsement ze yali tasubira mu bulamu bwe because of music. Agamba nti music on okutandika kuyimba music afunye endorsement eza kavi era yewunya abamu kumwe abamuzalawa nga mugamba nti omusajja oyo ebyo muziki tabisobola akite. So banayikana tuyina kumanya nti tubera supportive buli omu asupportinge munne tumanye nti obulamu bugenda mu maaso. Oye Crystal Panda emabega kwao naulira ko nti Swangs Avenue ya musaininga simanyo oba achali under Swangs Avenue kuba emabega kwa mole gatambulanga galaga nti Crystal Panda aba Swangs Avenue bamusaininze ngabo chimanyi nti Swangs Avenue ye record label jetuina wano mugwanga eya Uganda eya kabi ekwasaganya ba Azawi Vinka Weninwaj. So nze nalindoza omusajja ono emusaininze era naulira ko ne gayono eyaimba ne Weninwaj kwate simu Free boy era na uli nanti abaswangiza veni ba musaininga ne gaye sawa zino tetulaba music simanyo bachiche cha abao. So na uli nanti ne Crystal Panda yomu ku team ya Swangs Avenue na yeye agamba nti TV ajikwitinze agenda kulaba nti afocusinga ku career ye ya music. Oye Crystal Panda.